Edogo, you are
tulikoba mungoye eliye doko tulikoba tulikoba ya Yesu tulubakana bigenda kubibanja eliyo tulikoba mulinya lya Yesu kogo nibasimba mulusalo sala eliyo tulikoba kibara mwamanya tulizikiriza yebakolera munta eliyo mubule bwakaba eliyo doko eliyo eliyo tulikoba mulinya lya Yesu elimesa abana okusoma eliza sukuru fizi elye dogo tuligoba ebikolimo byabasengwa ebye ebikolimo ebyo tuligoba tulisaza mulinya lya Yesu tetuyingira sizoni eyobuwanguzi kati menya menya ebye bibadde byagala okulemesa okutambulya mu sizoni eyo okutambulya magenda mulinya lya Yesu siba bayibuli etugamba siba tetulisiba wano ku nsi kisibibwa byosiba byoto yagala ebyo bisibe obwama kibe endwadde kibe amabanja ebyo bisibe obisiba wano ku nsi nga ne muggulu bisibibwa siba eddogo siba obwavu siba okulemererwa siba obutakulaakulana ebyo bisibe mu linnya lya Yesu tubisiba byonna ate ne tubisindika mu nnyanja ey'omuliro ogw'omwoyo omutukuvu n'obunnya obutakoma tusindika eyo mu nsenyu enkalu ewatali bantu eyo gye tusindika ebyo byonna bye tutayagala obwavu tubusiba mulinnya lya mukama ffe Yesu Kristo obwavu n'amabanja tubusiba tubusiba endwadde zonna tubusiba mulinnya lya Yesu ori makosa kaya emukosetekeya sikamanderebo tubusibakosa kaya tubasibasiba ebyo ebirwanagana n'ekkanisa ebirwanagana n'ekkanisa ya Kristo ebirwanagana n'obuweereza abakopereza tubyokya mu kkanisa tubyokya babitwala mu masabo ebyo tubyokya omuliro tubisanya tubiwakanya mulinnya lya Yesu ebyo yejugulokokera mu bannabbi ab'obulimba ne balwanagana n'abasumba abaweereza ba mukama abatuufu balwanyisibwa ne balemesa ebyabo ne babituulira ery'eddogo eribadde lyatuula ku promotionmpapula zo eriisimuli omuliro kuisaamuyita omuliro yito omuliro fire omuliro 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 somulura omuliro gw'omwoyo mutukufu somulura omuliro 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 somulura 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 ebyajjo okukabya makosa kaya ebyajjo okukabya omuliro ebyajjo okusiranya byonna tubiwamba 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 ebyalumba amakago bigenda ebyalumba ezadde byonna ebyalumba emirimo bigenda ebyalumba kuleta masaka bigenda ebyalumba ekkanisa bigenda ebyalumba amaweereza bigenda ebyajja okunafuya bigenda ebikumalamu ama bigenda ebyakwata amagenda bigenda tubiwamba tubiwamba wamba tubiwamba wamba tubiwamba ebyalumba eggwanga lya bigenda emyoji obuseeku bigenda emyoji obusamizi bigenda emyeji nafuya bigenda bigenda wamba tubiwamba ekinafuya kanisa mulinnya lya Yesu yawulamu ekinafuya mulinnya lya Yesu emyoji okuyomagana tubiwakanya emyoji okuyomagana emyoji obunyombo ekisiba ekyo obutakwatagana ekisiba yawukanya kanisa ekyona banabbi w'obulimba ekisiba emyoji obukodo ekisiba ekyokutawaayo kigenda ekyokubula kigenda ekyamabanja kigenda simbula kigenda simbula tukisimbula simbula tukisimbula buli nsigo yonna tukisimbula ey'omulabe tukisimbula yasika mu kanisa tukisimbula ez'obukyayi tukisimbula fitina tukisimbula obujja tukisimbula okweyawulamu okuvumagana genda banabbi b'obulimba bigenda kyokya kuyokya omuliro faya yokebwe faya tubyokya omuliro tubyokya omuliro emyoji otulo ekyo kigenda egyotulo kigenda egyobuseeku ekyo kigenda egyobwenzi obwenzi bwokebwa omuliro
obukaba bwoke bw'omuliro ebisiyaga tulyokyomuliro tulyokyomuliro ebisiyaga omuliro obufaya kabakabakaba waliwo ebigenda kabakabakaba etoko ligenda kabakabakaba olotaba kumpa emisimu kigenda olotosera olota n'abafu emisimu kigoba abaye kigenda napakataya otoko mulinya abaye bigenda olota mapengo yesu olota simu basipa ebyebyo ebyokupimwa abaye bigenda napakataya olota oli mbasezi olota oli malaalo ekyo emisimu kigenda olota ebisajja nga bikwebakako ekyo emisimu kigenda kobakobakoba abayerakira emisimu kigenda ekibukira mu banka abaye kigenda ekiva mu nyanja abaye tukigoba ekikwata amagenda abaye kigenda ekigamba tofurumiro ekigamba tolikakawa ekigamba tolikenebasa tolitambula mawanga abaye bigenda kobakobakoba kyawandikibwa makokumira mukaga tuligoba emisimu mu linnya lya yesu abaye tugoba egyemisimu ekiva ku busenga ekiva mu bakoca kobakobakoba kiragira ekiva ebukoca abaye kigobe ekiva mu bukiikakono tukyokyomuliro abaye koba ekiva mu maserengeta ekiva mu mambuka abakataya abaye koba ekireta kisite abaye kigenda ekikegera byalo abaye kigenda ekirimisa emitwe koba kigenda kikyo kigenda ekikwata ebigenda ekireta obwapo abaye kigenda rabakataya rakatara baba ekireta ebiswalo abaye koba kyamesa mamawo kyayabuwasa kitawo nawe kikutandisa abaye kirakiregenda genda rabakata ekireta ebiswalo abaye kigenda kikyamu embuto abaye kigenda koba mu linnya lya yesu tukigoba tukigoba mu linnya lya yesu luka 11 nabambawadde obuyinza obwokulinnya ku misota orabakataya nenjabesa obusa abaye tuli bikoba rakatakaya abaye koba ebitasiso rakata ebigenda ebinuna amabeere olota ebisajja embwa zikuyonka olota abaafa emyoyo ekyo emibeya ekijira mu mukazi oyo eri maama we yafa abaye mugobe ekirakata ekijira mu musajja oyo eyali kitaawo naye nga yafa gobe kayongo tekyali kitange gwe kayongo tekyali kitange siri mwana wo vaawo bikwata abantu ne bakwonoona bikwata abantu ne bakuwayiriza bikwata abantu ne bakulemesa abaye bigenda abaye bigenda bigenda nawe yebase sikukosabe nawe yebase sikukosabe rakapa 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 abaye saba obwengula tubulumba obwengula obukute obwengula obwo obukute buta obwengula buta buta obwengula obwakwata bukute makisiki bukute tulumbakana obwengula obulemeseza amagenda gaffe mu linnya lya yesu tubulagira kiragira kite ekyakwata ekirabo kyo kyakwatakiragira kita rakata
kitengendo zoka kitete ngasiri magombe obadoka sente ngasiri mumpana obadoka Santa City Arab, over Dorota, Arafu, and Mofisio, Paku Tabibio, Nayor Walero, Walakira, Pata, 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 Langirira obuchurisi obunene langirira obuchurisi obunene obulokozi
ndagula enzigi enzikule eri obulamu bwange nawenangirira enzigi enzikule zoyagala okuyingiramu oyagala okuyingira mu nzigi ennene oyingire ku state house olyeko n'abanene n'abeebitiibwa n'abakungu katonda akufulirewo olujja olwo lwetulangirira mulinnya lya yesu lagula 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 langirira osumulula emirembe osumulula kumakago yesu langirira emirembe langirira emirembe kugwanga lyaffe langirira langirira obwenkanya langirira obwenkanya langirira obukuumi ku Uganda langirira Uganda ya mukama nafa abatuula mu Uganda tuli baana ba Katonda fe batuliyoni yaba Uganda fe tuleete enkyukakyuka mu ggwanga lyaffe lya Uganda fe tuleete enkyukakyuka mu ggwanga lyaffe lya Uganda fe tuleete enkyukakyuka mu kanisa ya Kristo mu linnya lya Yesu tulangirira enkyukakyuka empya mu kanisa ya Kristo tulangirira revival mu kanisa ya Kristo tulangirira okuzibwa obuggya mu kanisa ya Kristo wabeerewo obumu wabeerewo okukolagana wabeerewo okukwatagana wabeerewo okudda obuggya mu kanisa ya Kristo tulangirira revival mulembe gwaffe guno gwe mulembe gwaffe naffe tulangirira revival mu kanisa ya Kristo revival ey'omugundu wabeerewo enkyukakyuka wabeerewo okuzibwa obuggya mu kanisa ya Kristo tugoba obufere mu kanisa ya Kristo tugoba obulimba mu kanisa ya Kristo tugoba ekibi mu kanisa ya Kristo tugoba obuggya mu kanisa ya Kristo kyawandiikibwa Mateyo 15:13 tibuli kisimbe kyonna kitanga ow'omugulu ekyo kyatasimba mu kanisa ye kirisimbulwa kati tusimbula ebibezi byonna ebibadde byemeza kanisa ya Kristo tubisimbula tubisimbula byonna ebibadde byemezezza obunafu obw'obulimba abaferera mu kanisa obubbi mu kanisa obufere mu kanisa tugoba obwenzi mu kanisa mu baweereza obutaagaliza tugoba ettamiiro mu kanisa tugoba enjigiriza entyamu mu kanisa tubisimbula obutugoba mu linnya lya Yesu obuggya n'obutaagaliza tubisimbula mu baweereza bonna mu kanisa ya Kristo tubalaba mu linnya lya Yesu abalala tugasimbula mu linnya lya Yesu obutagonda ebyo tubisimbula mu kanisa ya Kristo ekanisa ya Kristo yefuata okwawukana okwawukana obunafu obuggya tugoba divorce obukabana Kristo tubisimbula obutewaayo omwoyo gwo ogw'okwesalamu ogw'okwawukana ogwa divorce ogwo tugugolokokerako tugugoba mu basumba ne mu bakkiriza omwoyo ogw'okwesalamu ogw'okwawukana ogwo ogwa divorce ogwo tugugoba mu linnya lya Yesu ogw'obutaagaliza ogw'obuggya ogw'entondo tugugoba ogw'effutwa ogw'enkwe ogw'okugeya ogwo tugugoba mu linnya lya Yesu tusimbula ebisiya tubigoba tugoba ensigo y'ekibi yonna mu kanisa ya Kristo mu maka gaffe mu baana baffe buli kyabugwagwa kyonna tubisimbula mu linnya lya Yesu ebyo ebibadde byekiise mu magenda gaffe ebyo tubisimbula tubigoba mu linnya lya Yesu tugoba omwoyo gwo ogw'eddiini ogulemesa abantu okulokoka ogwo tugusimbula tugoba mu linnya lya Yesu tugusimbula tugusimbula era tugusindika eyo mu nnyanja enkalu emisenyo enkalu ewatali bantu tetugusindika omwoyo gwo ogw'obunaddiini gubadde gwakwata Greater Masaka gubadde gwamaamira Greater Masaka mu linnya lya Yesu tetuyimiridde mu mafuta maanyi ag'omwoyo omutukuvu okusimbula byonna tubisiguukulula tubitemaatema tubimenyamenya mu linnya lya Yesu byokebwa omuliro byokebwa omuliro mu linnya lya Yesu olangirya Kristo yeerakeerinnya lya Yesu okusinza abafugo tugugoba tugusimbula mu linnya lya Yesu tugoba ogwo ogw'okusinza amabaale
ogw'obulogo ogw'okusinza abafumbo lubaale n'abalogo ogw'ebisimbula byonna ogulemesa bannyinaffe okulokoka ogwo tugugoba mu linnya lya yesu ogwo ogubadde gwatuula ku byenfuna ebyemasaka amasabo gakwata omuliro mudakiika eno gakwata omuliro omuliro gugwa ku masabo tusindika omuliro ogw'omwoyo omutukuvu gwokya amasabo gwokebwa obugumba bwokebwa mu linnya lya yesu obwavu bwokebwa amabanja gokebwa mu linnya lya yesu byonna ebibadde byatuula ku byenfuna byaffe byonna ebyo tubyokya omuliro ebibadde bitulemesa promotion okukuzibwa ebibadde bikulemesa okufuna omulimu okunywerera ku mulimu ebyo tubigoba tubimenyaamenya mu linnya lya yesu endwadde eza buli kika omuli alusas omuli pressure omuli diabetes tuzokya omuliro tuzisimbula mu linnya lya yesu kansa asimbuka era ayokebwa omuliro eyo puresha asimbulwa era ayokebwa omuliro ebyo stroke okusanyalala tukusimbula endwadde ezikwata amagumba okusanyalala ebyo tubigoba ebyerabiza byonna gyoli eyo amaanyi n'amafuta ag'omwoyo omutukuvu gakugwako eyo mukazi gwe musajja gwe mwana gw'owobuwala mwana gw'owobulenzi amaanyi n'amafuta ag'omwoyo omutukuvu gakugwako sabasabasabasaba tonakoowa nyinaze tokoowa tokoowa asamize basula bafuuwe mindi tokoowa katonda atandikana wetaagayo omuntu wetaaga divine connection wetaagayo divine connection kati sooka onaaba omusaayi gwa yesu naaba musaayi gwa yesu obuwanguzi bwaffe buli mu saddaaka eyo ey'omusaayi yesu kristo gye yayiwa kumusaalaba egologoosa yita omusaayi naaba omusaayi naaza abaana bo naaza famire yo naaza emirimu gyo naaza amagenda go naaza omusaayi yambala omusaayi naaba musaayi gwa yesu tunaaba musaayi tukoola omusaayi zenaaba musaayi okuva ku bwezigere bwetuviirizange munda ne ku ngulu bakatonoza ebigere byange abaana bange munaaza n'omusaayi gwa yesu omukazi wange munaaza n'omusaayi gwa yesu obuweereza buno mukoolera omusaayi gwa yesu munaaza n'omusaayi gwa yesu abaweereza bonna abasimba bonna tubanaaza omusaayi gwa yesu tubakoowolera omusaayi gwa yesu rimakosakaya omusaayi gwa yesu ebizimu tuginywesa omusaayi gwa yesu lubaale tumunywesa omusaayi gwa yesu obwavu tunywesa omusaayi gwa yesu amabanja tunywesa omusaayi gwa yesu mu linnya lya yesu omusaayi gwa yesu kyakulwanyisa kyaffe omusaayi gwa yesu kyakulwanyisa kyaffe lwana nga bona abamusaayi gwa yesu naaba musaayi gwa yesu kukoola omusaayi gwa yesu kukoolera ebibyo byonna amagenda go gakoolera omusaayi gwa yesu mulimu amaanyi omusaayi gwa yesu ogwo gwe yayiwa kumusaalaba egologoosa omwo mwe muli obuwanguzi bwaffe mu linnya lya yesu ye saddaaka ey'omuwendo yali ya musaayi gwa mukama munaabe musaayi gwa yesu musaayi gwa yesu mu linnya lya mukama waffe yesu koola omusaayi naaba musaayi kulangirira omusaayi kulangirire mu maka go mu bizinesi zo yogera omusaayi yita omusaayi mu linnya lya yesu tuyita omusaayi embaga tugijika musaayi gwa yesu emirimu gyo tukoolera omusaayi gwa yesu obulamu bwo bwonna tukoolera omusaayi gwa yesu mu linnya lya yesu langirira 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 nga bonaaba omusaayi gwa yesu okunaaba bwotyo obwebwenaukana naawe waliwo ebikuva waliwo byowanga nga bonaaba mu musaayi obulumi obw'amagumba bugenda
tuganaza omusayi gwa yesu enseke tuzikoze omusayi gwa yesu embuto ezibadde engumba tuzikoolera omusayi gwa yesu tuzinaza omusayi gwa yesu tulakulomusayi gwa yesu wetulangirira mulinnya lya yesu naaba mumusayi gwa yesu kwegatta mumusayi gwaffe omusayi gwa yesu okutya kuvaawo olwaleero naaba katonda afe akununula akugya mukutyaogera omusayilangirira omusayiita omusayiyitira ebibyo byoyita omusayiotambulira gyokolera yita omusayi gwa yesu kuyitire ku mirimu babosi bo bakoolera omusayi gwa yesu omusayi gwa yesu gwogera ebigambo ebirungi okusinga gwa eberi jogera omusayi gwa yesu gamba mukama omusayi gwo gunjogereko ebirungi gyebabadde banjogerako obubiogera kyawandiikibwa yekewa omusayijogera omusayiyita omusayiunafuya ebyoto byabalogo ebyemirimo yonna binafuizibwa n'omusayi gwa yesu eryomwamiwo ebyoto byabalogo nafuya tubinywesa omusayi gwa yesu tubirangiryako omusayi gwa yesu tubimalamu amaanyi n'omusayi gwa yesu buli ddogo lyonna tulinywesa omusayi gwa yesu tugiwangula na musayi gwa yesu gyebawaayo era ekitundu kino eri obuweereza buno eri emirimo kyo eri famireyo yonna tubiwangula n'omusayi gwa yesu tubiwangula n'omusayi gwa yesu erikyotera n'ebyalo byonna saddaka ya yesu enafuya ejjulula esazaamu eyogera enguudo zonna obuwanguzi eziyingira gweta masaka tuzikoolera omusayi gwa yesu tuzinyika musayi gwa yesu tuzinaaza n'omusayi gwa yesu zebakolera awo kumugga katonga awo ne yonna gye gulaga ne gye guva yonna kati tukoolerayo omusayi gwa yesu omugga katonga tugulangiryako omusayi gwa yesu gwegatta mumazzi ag'omugga katonga n'emigga gyonna egiyita mu kitundu kino ennyanja yonna leke victoria gyetambulira tukoolerayo omusayi gwa yesu tuyita omusayiomusayi gwa yesuogwogera gwe tulagula kugamasakatulagulaomusayigwa yesu tugula ebyaffe tubigula nomusayi gwa yesu nasadaka gulayo embaga ogigula n'omusayi gwa yesu promotion yo ogigula n'omusayi gwa yesu okuwonyezebwako okugulayo n'omusayi gwa yesu gulangirire koola omusayi yite mwanyinaze tonafuwa tonafuwa yogera omusayi gwa yesu yogera omusayi buli kigambo kyonna kyonna ekyokolima ekyo ekyayogerebwa kisazibwamu ab'obuyinza kisazibwamu ku bulamu bwo kisazibwamu n'omusayi sengawo tukisazamu yanibera taatawo kisazibwamu n'omusayi yanibera kojjawo kisazibwamu n'omusayi yanibera jjajjawo tukisazamu n'omusayi yanibera boss wo tukisazamu n'omusayi buli yonna tukisazamu n'omusayi ye ekigambo tukisazamu n'omusayi ekikolima tukisazamu n'omusayi omusayi gwa yesu omusayi omusayi gwa yesu gwe tuyita gukisazamu gwe tulangirira gukisazamu gwe tulagula gwe bagamba tulagula omusayi tolifumbirwa ekyo tolikulaakulana ekyo kivaawo na musayi gwa yesu kivaawo na musayi tolitambula tuyita omusayi tolinyweza maka tuyita omusayi tolinywera mujja tuyita omusayi omusayi gwa yesu ogwo gwe tuyita olwaleero gwe tulangirira gusazamu gwe tuyita buli kigambo kyonna ogwo omusayi ekyayogerebwa gwogere ebirungi bannabbi mu linnya lya yesu ab'obulimba yesu kubanga yesu wabavaako n'obasenguka n'obasenguka nebakolimira noyoye neboogera ebigambo yesu nga bayima mu buyinza yesu obwa bannabbi ab'obulimba yesu buli ekyo ekikulondoola ebyo ebirondoola tukisazaamu olwaleero tukisazaamu olwaleero omusayi gwa yesu tukisazaamu n'omusayi tukisazaamu mu linnya lya yesu buli kigambo kyonna tukisazaamu ekyayogerwa yesu eri obulamu bwo yesu eri amagenda go yesu
yes. Erie byenfuna yes. Nebikonsimba yes. Note mabega yes. Eyali ekozesa yes. Kati bakozesa bakozesa. Eyali abala sente yes. Kati obalangalo yes. Olwalero olwalero. Omusayi gwa Yesu omusayi gwa Yesu. Kwogera kwogera ebiru omukisa omukisa. Ogwa Ibrahim ogwa jajjafu Isaka Ibrahim Isaka ne Yakobo ne Yakobo. Mukama Katonda yes. Kwatagata buyinike yes. Kwogera kwogera ebiru okula akulana okula akulana. Kwogera kwogera omukisa omukisa. Kwogera kwogera amaka amaka. Akagulumiza Katonda yes. Kwogera kwogere kukusayo kwogere kuchibuka yes. Kukusayo kwogere kumulimo ko mulinya lya Yesu kukusayo yes. Muchifocho yes. Kukusayo yes. Mumatako katukase mikono ya fe kukusayo natukiriza muchifocho mulinya lya Yesu muchifocho muchifocho. Kubasayo mumagenda ko ogenda mu busikabo kubasayo kula busikabo okayo mu busikabo kona fuwa nakam oyingide season empya mulinya lya Yesu season ya yobujulizi mulinya lya Yesu tukusayo ogenda kubera mutwe ngato kyali mukira mulinya lya Yesu mukuganja tukusayo tukusayo mukubera mutwala tukujayo mukuganja number 1 yes tukusayo tukusayo kubera mukosi mulinya lya Yesu number 1 tukusayo jowalinga mulinya lya Yesu tukusayo tukusayo kubera mulinya lya Yesu omwana hey aganja aganja family yewa mulinya lya Yesu kubera dobosi yes kabono yogera yes bana uliriza bana uliriza tukusayo tukusayo kifecho kifecho echo buyinza echo buyinza bono komandi uteke dwo kufukira bono komandi uteke dwo komandi bibera echo kibere che boyogera che tulagula jori bibera tuchilagula kula mungu tukusayo tuchilagula jori kifecho tuchikulangirira echo buyinza onywezewe when you command tukusayo gabolagira promotion je walio ino kufukusayo katogenda jifuna kifecho tuchilagula jori echo kuweresa okuzibwe emyoyo okuzibwe pulisona linya lya Yesu echibadde echo gacha kuwanula gacha kuwanula moyo omoyo okwachi wanuka okwachi wanuka okwanula okubade gwa kuwanula tukusayo ati tukusayo tukulangirirako tukulangirirako amafuta tukulagula aga elevation aga elevation elevation aga kutwala wa elevation ogenda kutambulira bosi tulibwa bosi tulibwa over once over once over mubunafu bosi tulibwa mukwesasa ogenda muchitibwa kubusabusa weyongerayo muchitibwa otayo mulinya lya otayo ogenda muchitibwa obuka madara obuka madara mulinya lya yesu oliwa amani oyambala amani akakwa Yambalamani akakuingiza Yambalamani usizoni empya Yambalamani eyo mukisi Yambala eyo bujulizi Yambala Yambala Yambalamani olimbo oluji Yambalamani olimbo oluji Yambalamani olimbo oluji olimbo oluji Yambalamani olimbo oluji Yambalamani Yambala Yambalamani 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 moyo wa mukisi Yambala Yambala Yambalamani Yambalamani akatakamani Yambala akatakamani Yambalamani akatakamani Yambalamani na mafuta agomo yo mtukufu Yambala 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 amani yes obate muweresa yes wate mabeka yes olwecho olwecho ebyakutomera yes byandibere ebigambo ebyo mukama akuzayo akuzayo season impya season impya basayo yabujulis ubipobya mbodayo mukifuko ubipobya mwe neche neche batya kuitako ubipobya kiingira ubipobya ugenda kufuga ebyo kula ugenda kukola ebyo kufuga ugenda kufumbirwa ebyo kufuga ugenda kutambula mawanga ugenda kole ebyo kunywesebwa ubodayo kumulimu ubyo kunywesebwa no mulimu abagata oyingira omulimu gwo abakata kulinya lya Yesu abakata kugenda kuzibwa mutayo wali mulinya lya Yesu mutayo wali yes mutayo wali mutayo munabera mitwe mutayo munabera mitwe mutayo mukufuga bosana ngoli mutwe mulinya lya Yesu rima kosa riba kasata rimbo kosete wanike mikono yetu rashaka tayaraba wanike mikono abaka mulinya lya Yesu wanike mikono olatudeyimirira atudeyimirira Atwaliwa mafuta mapya waliwa mafuta mapya agakugwako waliwa amanya gamba agakuingiza sizo waliwa mafuta mafuta na amanya kama bamba za yeba semu goloko se so muchara agenda kusala yimirira waliwa mafuta bakako omuwanguzi toina bo wangula rutalongo makasakata rutalo tebaluwa rakasakata katonda akola na bayimirira yamba la amanya kati sawa ya kwambala amanya Agatu ingiza season empya Agatu ingiza season empya eno Esa weno Yemiriro wangule Owanike mikono mbanga Chikirize mwanyinaze Chikirize musajja gwe Omaze kati okujula Kati tandiko okulangirira Tandiko okulangirira Ingira Ngo ingida mafuta mapya
twala step yokukiriza twala bwonyigira gamba nyingira wanikola action kola action oganyira yingira yokira choyingira mu byange kirangiri yingira mu byange kirangiri yenga bota mu byange kirangiri yenga bota chikola chikola chikole kirangiri yenga bota kola step yokukiriza kola step yokukiriza yera mu jasi tuyingira yingira mu byo tuyingira yingira mu byo tuyingira sisi yingira mu byo yingira yingira mu byo tambura yingira mu byo tambura abadaina poloti nakulanga bo yingira abadaina poloti nabango chi nabango simba echo choba dosa nabango simba nakula nabango simba ebigere byo nabango simba tambura nabango simba ebigere bya nabango simba oyingira kali nayo simba oyingira promotion oyingira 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 ekibanja kyo oyingira famu oyingira business oyingira oyingira obugaga oyingira oyingira obugaga oyingira linya lya Yesu oyingira oyingira amawanga oyingira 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 kula amawanga oyingira gera amawanga joyagala okutamba oyingira ngabona gula vision oyingira ziyite kwanga kiri oyagala okuyingira lyogere katamuli mabanga niragule tuyingire niragule gwange ryo nabango oliyingire tuyingire mwanyinaze bora step we yokukiriza ngabola gula tuyingire niragula ngatamuli yingira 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 mukufago yes yingira tocha anyome bwana to tocha anyome nobola mabanga yingira obugaga yingira mpula yingira yingira kalinayo oyingire moto kayo okisabye ebigere bigere nyumbayo emikono ejo kigere kuvuge motoka yingira engalezo yingira engalegenda kwa male yingira eyo bufumbo yingira bufumbo yingira bufumbo yingira mbagayo yingira mbagayo yingira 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 studio yingira abadalota ogenda kore nyimba yingira yingira studio yingira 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 eno yesizoni yo yingira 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 eno yingira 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 sizoni empya yingira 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 yes lord yingira yesu yingira oribyo cha naba oyingira dembelyo oyingira dembelyo oyingira dembelyo obamu busibe obamu busibe ofuruma amanyaka ofuruma buli komera ofuruma buli komera ofuruma buli komera oyingira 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 nabango otula naba investors ngo otula naba zungu ngo otula naba billionaires batrillionaires echo chera gule ko ngabo otambule ebigere byo kukiriza nabango oyingire ebigere tambule ebigere byo ngabo wera gule ko tambule ebigere byo ngabo wera gule ko gula la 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 gula Oli manager yingira BH odukanya makampa yingira BH CEO yingira BH yingira kanani wo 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 kanani wo milimu kadadi be abade bakozesa kanani wo yadi bela melimu sala je bakozesa kanani wo bango oli manager nabango ni manager nabango ni CEO nabango era kanani wo era kuleke director era kuleke binene kanani wo era kuleke era water nene era kuleke yogenda kuzimba era kuleke yingira kanani wo ngagwo ina wote kanani wo ngagwo ina recreation center ya abalokoli yesu mukame kayamama
Yes.
Haleluya. Ba malaika ba malane ba kamasa katika ba tendereza. Tebera lujegi. Tebera mugwa. Tebera chasuba. Echisigala kumwana w'omuntu. Ulira. Ba malaika ba jika. Abasajja nga bali mu kkomera ne bagamba katusabe katutendereze katusabe katutendereze katwebaze katwesige Mukama. Bamalayika bayingira kkomera kasitootendereza tebeetaaga bisumuluzo kasitoobuuka tebeetaaga passport kasitoobuuka tebeetaaga transport. Halleluya. Bamalayika bwe baamala ne bakka ne baba basumulula baabajja mu sizoni y'amakomera ne bamera sizoni y'eddembe abaaliko enjegere ne bafuuka ddembe. Kyofuusa olwaleero abatume bwe baali mu kkomera ne batendereza emisinge egy'ekkomera ne ginyeenyezebwa enjegere ne zikutuka n'abaali eyo ne bawulira kati olwaleero kye kibaddewo emisinge maze okunyeenyezebwa enjegere zimaze okutuka oli waddembe oli muwanguzi bamalayika bakola batya batendereza bwe batendereza emisingi ne ginyeenyezebwa enjegere ne zikutuka ziwankaaki ne zeggula erinnya lya Yesu lirina amaanyi. Haleluya. Erinnya lya Yesu lirina amaanyi. Haleluya. Tebalina ngoma erinnya lirina amaanyi. Haleluya. Tebalina nangana yeno ne batendereza. Haleluya. Erinnya lya Yesu lirina amaanyi. Haleluya. Lirwana n'entalo lirina amaanyi. Haleluya. Erinnya lya Yesu lirina amaanyi. Haleluya. Limenya n'enjegere lirina lindagawa z'abaavu lirina amaanyi. Lyebale lirina amaanyi. Lyebale lirina amaanyi. Lyebale lirina amaanyi. Amazina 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 zina tenda yimba buka senyuka celebrate